kyamawulire mu FDC bombi abatasobodde kubeera wano naye nga ntumiddwa okwogera ku nsonga nga bbiri zetulowooza mbu ezikutte ku bantu. Ensonga ekuba nti olunaku lwaleero eggwanga ligenda okuziika omusajja, eggwanga ligenda okuziika munaddiini, nga ddala munaddiini, nga munaddiini ow'ensonga. Abasoma ebitabo ebyawandiikibwa Metropolitan Yona Lwanga afaanana ddala banaddiini bituze tusomako, banaddiini nga Yesu, banaddiini nga Muhammadi ne banaddiini abalala, kubanga kyetwalaba kwabo banaddiini kwe kubanga boogerera omuntu anyigirizibwa. Ekyo Bishop Lwanga abadde eddoboozi lye era emu ku meseji ye ebadde kulanga nti bannange tuli mu buwambe, nga lyonna NRM lyenaabanga eri ku ntebe tugenda kubeera baddu, tugenda kubeera basibe. Ekyo Bishop Lwanga abadde teabuzaabuza ku ekyo. Bishop Lwanga abadde avumirira obubbi obwabo abalina obuvunaanyizibwa obw'okukuuma ebyaffe. Bishop Metropolitan Lwanga abadde avumirira obusosoze, kubanga omukulembeze nga gwolina obuvunaanyizibwa omulimu gwo kutematema ebyokulya buli omu abirye afune bibune, naye ng'olwaleero abalina obuyinza babyekuŋŋaanya ne bifuuka byabo bokka. Bishop Lwanga abadde kyakulabirako, bategeeza abadde n'engatto peya 2 mu Luganda gye bayita emigogo 2. Ffenna nga abali wano kebeerako nawe mu nnyumba yo naawe olabe oba obadde omuvuganya nga nalina 10 nyinayo gulewo engatto peya wiiki eyo ejja engatto zimpeddemu olina peya 10. Omusajja abadde avuga emmotoka ya 2 mu mbeera banaddiini nga badduka okulwana okulanga Mwai Museveni abawe emmotoka, naye gwe batikkira akyusa ennaku z'omwezi okutuusa ku ezo Mwai Museveni zajja okusobola okubeerawo asobe mu emmotoka. Ne batutegeeza nga bw'agenda mu State House ng'agaana okulyayo, ng'agamba emmere gye mutuwa waliwo bannansi ng'amanya eziri miliyoni 10 ezimalawo olunaku nga tezifunye kyakulya. Oyo gwe bayita munaddiini, oyo gwe bayita looya waffe, gwe bayita okulya owamwoyo, munootuukayo nga ozitowereddwa nodda ng'okkakanya. Nga tuli mu Uganda omuli banaddiini kati abaagadde ebyobugagga. Bishop Lwanga abaye talina akawunti mu banka, mugere mubuuza ababanka bajja kutegeeza. Olaba banaddiini ne mwene embeera bageka mobile money ko kaweereze, mubalaba kamumbayo ko kakole ki kaweereze. Nga munaddiini omusumba nga alwanagana w'ensawo oba omuwanika w'ekyaki nga yayagala esente zijja ku namba ye. Lwaki ayagala zijja ku namba ye? Mbu ye yatereka ennyo ng'ate nga lw'omuwanika. Kiba kitegeeza nga ye alaba naye abeeko bwe yeekubako enfuufu. Era obadde obalaba nga balina ebyawandiikibwa teri bukulu butava eri Katonda. Katonda yatuwa abakulembeze era yabatwala. Era ng'okubajeemera bw'oba ojeemedde Katonda olwo batugamba mumuleke Katonda lw'anaagala okumutwala najjo mutwala. Naye nga tumanyi ne Katonda bwe yagamba mbu Dawudi obudde bwe butuuse Sawulo yagaanirako. Ekyo balowoozaamu tetubimanyi lwakuba tetwagala kukola mirimu gyabwe.
osanga banaddiini nga nabo bavuga zino emmotoka ziyolomudi naye gyayagala kati bw'agyegulira najja nayita munne Sempala nga Sempala gwe jangu ogambe nti guwansizeemu emmotoka kubanga naye akimanyi nti abantu bakulembera bwe banamambu yaguze emmotoka bayinza okwekalakaasa. Osanga munaddiini ng'asula mu nyumba eringa woteeri nga naye munaddiini ogamba bano banaddiini ab'omulembe guno era kyova olaba kati n'abaana bangi bayingidde okubuulira eddiini kuba bagambye kati kirabika kifuna kakati abo tebayinza kwogera ku buli bwanguzi. Nyina abantu banyemanyi abali mu banks bakutegeeza nti banaddiini bagamba nti nze nja kusasula ku Monday kubanga ku Sunday akasente mba nakikubye era ku Monday nakola ki najja asasule looni ne bagamba munaddiini oyo mbw alina amabanja n'obuuza amabanja gati ffe batugamba tukolerere eggulu naye nga babakolerera nsi luyalomaye ekyo kyetaaga tutawo kintologeti mumukolerere eggulu siga yeta siga osigaye yakungula era buli omu omulaba juzi bangamba bishop omu alina gwe yasanga namugamba pane Museveni yankyawa takyakwata kasimu kange taagala mbu akwala akasimu kamusabire ayagala akwala akasimu ke amugende nzeyi kiri bubi kyova olaba mbu olwaleero ababbi mu Uganda mu masinzo gonna gonna babeera mu maaso ne bwakola ensobi bamusabira bamusaalira inosangi mazima ono gwe musaalidde mutuufu ono gwe musabidde mutuufu gwegamba nga buli omu akira naye nga lwaki kubanga ebbaasa okuva ewuwe etegerekeka gundi Metropolitan Lwanga tabadde nabyo era ffe nga abanyigirizibwa ndowooza bakati eringa golo yakula gye batuteebi kuba Katonda afudde. Archbishop Cyprian yatugendako yali ddoboozi nga litwogerera Bishop Kaggwa n'agenda Seeka Muzata n'agenda kakati awo tuli foniimu abaliwo bamagamaga bwoti n'obakebera kebaliko tetukategeera kubanga nabo bagenda mu byensi tuvuganya nabo era asinga okuleeta oyo gwe bakuwa era kati aboogera ng'ebigambo ebyaffe mu makyaki mu mizikiti bakyakuwa muzindaalo okwogera ono agenda kutwononera ono agenda kuttira projekiti ki esinga okuleeta obwenkanya. So ye musajja oyo afudde wamazagala abantu gwoyinza okugamba omulwanyizi wedde munaddiini mu bintu byonna kigambo kyonna ekiyinza okwogera nti oyo munaddiini abali teyenoonyeza bibye era omuzibu okuzzaawo fenno katuyinza kumutuma butumi gyagenze ewa mukama waffe Katonda amugee mu gyavudde kiri bubi abantu babyeko amataka gaabwe abatufuga banyuunyuusi abatufuga basosoze abatufuga babbi abatufuga tubatya abatufuga batubonyaabonya nga batufuga abantu bangi bafa tabangi bikibase nga tumusaba agambe Mukama nannyini nsi ajja atwanguyiza atukyusize mwene embeera oba atwongeremu obuvumu obusobola okusituka netwerwanako. Mukama wa tukwate no kuba naddiini abala abasitule basobola okuba nga batwogerera naye ng'embeera gye tulimu mbeera mbi. Bishop Yona Lwanga w'ommula mirembe katusabe nti okugenda kukunaasitulayo omulala asobole okukwogerera
twawulidde abooluganda be nga bagamba yabawo akamesegi baga nagamba agala kunsita. Kojja wange Sekamuzaata batte muzukulu wa Mukalu nga naye kyekimu baani be bayita babbe baani, kubanga ekibi buli alina ekizibu ekyo taboogera linnya abayita ba ganyukuta ba erabika ki naye efuuse enzibu. Eggwanga lino leka lyetaaga tutuulemukko mu konferensi etutabaganya, kubanga olwaleero buli muntu afa teyakkiriza mbu yeefiiridde. Ekyo kibi mu ggwanga. Kane bw'oseeya n'ogwa olowooza aliwo akusudde, ne bw'onya obutwa nga waliwo amanyi nti guwa buguze ku dduga gamba nedda yadde abuguze nga ase kutta mmese ze olina abumunywesa, ne bweteekamu omuguwa ekyo kikulaga nti eggwanga gyetulaga wabi. Ensonga y'ebyenjigiriza yatutegeezezza nti abaana baffe bagenda okuddayo okusoma omwaka ogujja. Abaana abasinga bamaze emyaka nga bali waka. Waliwo famire bwe mugenda ne mukebera obulungi ebibala obulungi bijja kulaga nti abantu abalina essimu mu Uganda tulinga ebitundu 16 buli kikumi. Abasobola okussaako data bayinza ebitundu nga 6. Abantu abalina TV tebawera bitundu 30. Kale ate abasobola okuzissaako okuzisasulira abo ne beeyongera okukendeera. TV nyumya ekyabadde ku TV ngwewakuba nti abantu tebalina rediyo wetwale mu byalo, kubanga peya y'amanda kubanga amasanyalaze mu Uganda abagayina bali ebitundu 24 buli kikumi. Abasobola okugasasula era ne bongera okukendeera. Kati ekitegeeza oyi tasobola TV tasobola rediyo, peya y'amanda esukka 12,000 ng'ate ebibalo bya gavumenti yennyini bikugamba Munnayuganda owa bulijjo abeerawo ku ezo ssente 12,000 olunaku. Kati oyi tasaagamba aleme kulya agula amanda. Kakati n'omanya nti Bannayuganda abasinga obungi tebali ku TV tebali ku rediyo, kati tebali mu nsi. Covid nga yakatandika baweereza obupapula nga bubwo ewa P2C ne babuweereza ku LC bwe bwakoma. Kati abalala tebasoma. Mwami Museveni olw'okuba mutakyagoberera bigenda mu maaso yagita. Kati erimu overdrive n'agamba mugende ku internet musome. Gye bayita Zoom. Bameka abasoma ku Zoom? Abaana b'abantu, abaana abawala bafunye embuto. Jjo nabadde emawukuta ne ndaba omwana alinga myaka 13 kali lubuto. Olw'okuba bangi kati gwafuuse kati gukyali musango. Abalenzi amaloboozi gagezze. Balanse kuwa reporter ku zifaamu ne ku bizimbe by'abagagga. Abasomesa bali mu kuba broker. Bali mu butale bwokya kasooli. Ate ekibi kyakyo nti emirimu gye bagenze ne bakola giringa egivaamu akasente akasinga gye badde bakolera. Ebizimbe abalala abasomesa abakyala bagenze kuba byeyi. Mweno Covid yonna babadde batwala basomesa bagende beeyi. Kakalo oli afunye ekyero kya $9,000 omwezi ng'omugamba okudda okukola $2,000 nga bamusasulako $5,500 oli akubye buloka n'abala tanuuluye nti bwe ngibala ngenda gigobako ssente bwe ziti adde okuzireeza okwegayirira.
ez'okusiba mu mataayi naye nga temuli mataayi gaamu. Naye bannaffe bino byonna byenjogera babimanyi era bagamba batuuse tubeetaaga. Waliwo ekkobaane ery'okuzimba ensi ebbiri. Tetwasiba abantu bagamba nti Uganda erimu ensi bbiri, abanyigiriza n'abanyigirizibwa, abalina n'abatalina. Kati tugenda kuba Uganda ey'abaddu ne bakama baabwe, kubanga babbye ettaka lyammwe balina gafaamu. Baagala okuzimba ebizimbe, baagalako abakola. Baagala okuzimba zi factory nti bakusosola abakozi, baagala abakozi abatalina sikiiru omwana wa sente entono. Ng'era omulimu ojja gukwata. Kaakati batugamba ogenda okusoma ebizimbe by'amasomero bingi bwe bimanyi. Kati zaafuuse faamu za nkoko. Juzi nawulira Dawudi ku radio ng'oli abala enkoko simanya, ogira kukola simanya alina namba gyayogedde n'agamba myezi bwegiti alina sente zeeyogedde awo. Kakati oli bw'amanya nti alunzeemu enkoko ze, nja kuleeta enku n'aleeta simanya kilo 2 ez'akasooli nga bw'ati bwayakusiza. Lwaki talunda? Kale ekisembyeyo mbw amasomero okuddamu private gajja kumala kugenda kuddamu kwewandiisa. Mubuuze ebyali e Kampala okuwandiisa ebizimbe era nga nabo bataddewo omukutu ogw'abantu abakola ssente, kubanga okukkiriza nti wano essomero lijja nga galeetayo akakadde. Ensi bw'eba efa anatta ensatto ebintu bibiri, byanjigiriza na byabulamu. Ya covid yatulaze mu tewali byabulamu, muli kubwa Allah. Mukesa lukyanga kukulya mutamiivu ati mulina kwagirya. Awo tukola ki? Wetuli nti bwe tutasituke tugamba mbu ekimala kimala, ffenna tuwedde. Kubanga bw'oba osomye ng'akuli okumpi tasomye, bw'ogenda mu kyalo tebalina bisaakaate. Lwaki? Balaba nga bonna bali ku levo y'emu, teri agenda kubba munne. Ekibeeza ebisaakaate ekyo ki mu Kampala? Bakutya gwe abali ku kyalo. Ekyaleesa kafyu teri gyali gyawonyeza covid. Ekyaleesa kafyu kwe kumanya nti abantu abasinga obungi baki baavu ate nga balina amaanyi. Nti bwe munaaleka abakkiriza otambula ekiro bagenda kuyinya amayimba g'abantu bajja ebyabo. Naye nga yali ensonga kkiriza katayaza obbawulira bali mu kutulaga nti abalwadde beeyongera. Luli baatunyumizanga ng'eddagala lizze, simama mwasembayo by'okulya eddagala erijja. Buli wempita awajjanjabirwa sirabawo bantu bangi bakulaga nti bajjanjabwa covid, babagema covid. Kakati tuli awo mu kintu ekitategeerekeka. Abaana bammwe tebasoma naye abaabwe basoma. Wiiki eyo ewedde kifaananyi kyakubiddwa Kwemukunda National School. Oli yatomedde zine moloka ziyolo omudidizi n'ensava. Bambi wakamala wano Zambi yeegayidde omusajja najja n'amukulako ebisolo. Nga ki ekiri mu mmotoka? Mulimu omwana azze kusoma. Naye nga Mwai Museveni agamba amasomero maki? Agali. Ku Zoom basoma n'okuyita bakola ki? Bayita. Abatasobola kusomera wano basomera Kenya. Bafuuse nga Mobutu. Gwe twavumiriranga nti Mobutu abaana babeeranga Kinshasa nga balinnya bunaku ne bagenda wa? Ne bagenda e Bufaransa okusoma. Kakati na wano tulina kale ekisinga flight eyo eri awo. Nakano kakawuba ka Uganda kano bakayita batya kukira bigirinyi. Ako kakati katika bana kubatwala ki? Kenya kusoma gundi agenze kusoma mulinde ku olw'eggulo. Ngoyinza okulowooza mbwalabika agenze wali kuzana naye nga agenze ki? Agenze Kenya kwabo bote basoma, balirwana bote basoma, baganda bote basoma. Naye basajjamu mutukoze bubi. Emitima gye bali mu kuzimba bannansi empalana nene. Kyovula n'abantu bagamba covid takola ki? Taliyo. Kubanga balabanga amateeka galinga akatalina bwenkanya. Nasanze kiyamano gomala mulaba ati covid taliyo ne mutula bwenti. Ningamyo natebanga ina nnaku y'abantu. Ne mukuba akabantu munnange gyali.
omuzinero sakyogedde kubanga nalabye nga kyagambye kibakkiriza neŋŋamba sinza agenda okuleetala ebitali byaba so bane embeera bweto bweri gitulowooza nti bannaffe mugende abasajja no banyigirize bate abaana b'abantu basome kubanga omwana yali mu sini yatandika sini omwaka ogujja alibadde ayingidde senior 3 kati akyali mu senior 1 ate era tannagiyita kati omuntu amaze emyaka 3 nga tasoma bagenda mukola batya okuzza obwongo bwe okudda ku foomu neyanza nnyo neyanza kubanga kyebayita karantini ow'ente awali obulwadde abaliwo tebavaawo kakati awo bali bajjanjabirwa n'okugemwa nekulaki nekukolwa nti bano balina bakola ebizibu byabwe nonoonja ne wootandikira okujjanjaba newakubula bw'oba ali onyize ku mmere simawago nyaffe yazaala kumpi balenzi fekka kakati nga bw'osanga yakkonyeeko ogenda okunyiga eno ettuke nga litenga nga neno liyite eno kyetugaa kuba bwe twali tuggalawo eno covid eno yasembyeyo ensi zonna zabadde ziggalawo from day one nga ziri mu kugema olwaleero ng'okugjawo nga ogwa bugwikava nga teri kubatagema bwekubuliriza yayita tannaggulawo nga batubuulya eddagala erituuse baali bazemu babula eddagala erize genda wetole health centers oba eri okugema kuba bwoba tulina kyoka tukole tutya nkugambye international schools mu Kampala zisoma awo balina gaadi eyamanyi nti bwe tebalwala covid abaabwe balinnya kubanga bwe tuba tuli mu buzibu fena tububeeremu kirina okubeera wakasebaka emmere ebuze abanyakola ebabyo banga balina olugero mbwe ekoko emaamira bwefa amagi gavunda so n'olwekyo mbu yeeyina okulya kati abalina otufuga bo balina okusoma kakati ffe tulindeko it is common sense singa ffenna tuli nomanya nti omuzukulu wa Museveni ali waka owagundi ali waka nga ffenna tuli waka omanya aliwo ekizibu ekyo kifaananyi wakirabye oli adelivalinga mwana si yekka n'abala baddemu ebalinga basoma n'awala bali mu kusoma tetusobola kukutula gwomanyi kyebayita emyaka 3 bwe tunafuna barisaaki abatuufu bajja babuulira losi gye tukoze emyaka egyo 3 oyo omwana w'emyaka 13 yafunye olubuto mu kyalo addayo kusoma eyo baloosi ne effect kyeriko kubanga okusoma kutuyamba okumanaginga population kati bwalaba 13 okuzaala agenda okuweza emyaka 2 ng'alina abaana bameka kati bwalabe 13 abana abazadde kati singa twali twabakipinga mu ssomero n'azaalya ku 2 mu 3 tulina population gye twatuwonye tujja kutwala tulina population nga ne bwogiwaani tasagigaggawaza kati ebeera awo Uganda kabeerenga kadipo abaagala abakozi gye bajja so fo twabagamba baali balina okugema tebali mu kugema tebali they're not doing so bye bannyonnyola bwe bikumatiza n'obulya nti balina kye bakola ekireetera abantu obutabeesiga kwe kuba nti babagamba musigale eka naye nga bo tebalina kye bakola so batugambya mpaka bwe bataligema n'omweka ogujja mpaka baali batugambye abaana abato effect yaba covid ki ekulaga sazi zikulaga musi nnene katulina okumanya kati walonga n'ekiranga oba ezimu nga zigezaawo okusomesa kuba kati kinazemu tusobola okusoma mu shifts kisobokera ddala bakadde baffe basomanga kitundu bw'ogenda okwogera nabo ng'obala batusinga okutegeera fe abasomye olunaku olulamba kakati olunaku olulamba nolwali lumanamu magezi kinandisa okuzuula so kyetuba tukola wali masidu tugambe nti bano basomeko kitundu naye kati era n'ekyo era dairema yakyo nabadde ennyonnyola abantu bemuwakota nti okusoma kwonna kwafuwa kwa Kampala Wakiso kubanga luli buli kitundu kyalimu essomero nga gyosa okutwala omwana awo n'owulira mbu asomye
kati waliwo awantu nga kaza atasobola kusomesaayo omwana we MP tasobola kusomesezaayo nga bonna Kampala nawakasoma. Kati bw'ogamba mbu tusomedde Enamagunga banasoma, eyo lija abaagala, Ebuddo banasoma, Ekibuli banasoma. So nti balina enzita yoyo egambe nti emmere bwe tuzoninge buli baana basome mu disitulikiti yaabwe gye bali. Bitagenda okweza kifuuse impossible. Naye lulikyali kisoboka ng'olenga nti mujje nga mukyasomera awo kumpimpi nga bwe tumanaginga embeera. Kati embeera bwegwa nga buli omu asifutinga nga ddagye yayagala okusomera. Kyekizibu kyendaba ekiri wano. Yabasukkako olw'obutapulaninga